Ombaka wa butambala era minisita w'ebyenfuna ow'ekisekerize Muhammad Muwanga Kivumbi ategezezza nga bwe bagenda okuleeta Bbago mu tteeka erungamya gavumenti mu ngeri gye yeewulamu ensimbi. Mu Bbago lino gavumenti erina kusooka kutegeeza paalamenti mu butongole okukitegeeza gy'egenda okujja ssente. Ebbanga libadde ddene nga gavumenti ejja mu paalamenti okwewola ensimbi ez'ennyongereza newankubadde nga tebabategeezaako ate oluusi bajja okuzisaba nga bamaze dda okuzikozesa nga beekweka mu kawairo mu tteeka lya Public Financial Management Act 2015. Akawairo kano kabawo olukusa okusooka okukozesa ensimbi ne balyoka bategeeza ku paalamenti. Kati olwaleero Honorable Kivumbi abadde asisinkanye ab'ekibiina ky'obwannakyewa ekya Accord okwongera okufuna ku ndowooza z'abantu. Tuleete ennongoosereza eza nnamaddala mu tteeka erifuga ensimbi mu Uganda, naddala okugema ennyota mu nsonga bbiri. Ennyongereza eno eya buli mwaka efuuse ey'olutentezi etaliiko ya komo. Ereeseewo kati embeera nti buli gavumenti lw'ekola budget, budget eyo eba tennagenda mu nkola, gavumenti esaba ennyongeza. Peter Watua okuva mu Accord agamba nti ke kaseera embalirira z'ennyongereza zikome nga bakozesa obuwayiro buno obuleeteddwa. Ekintu supplementary kino kifuuse ensonga mu ggwanga. Tukiriza nti twetaaga okiregulatinga oba okimaneginga. Tetuganye nti amawanga gasobola okukola supplementaries naye tuyina okimaneginga ne tukikontrolinga kireme kubeera nti kinkareginga kye tuyita mu luzungu fiscal indiscipline. Kati kitegeeza nti kijja kukugira ku nsaasaanya ya gavumenti ku bintu ebiteetaagisa. Nti fundi eno erina okusobozesa eggwanga okupulaningira ebigwa bitalaze. So tugamba nti tosobola for instance okufuna supplementary expenditure from the contingency fund. So tuyina ogiprotectinga from interference. Ffe ng'abakoodi kino tukikaatiriza. And that is the position gye tutadde mu paper yaffe. Muwanga Kivumbi agamba nti embalirira y'ennongoosereza esusse nga ennongoosereza eno mu tteeka ejja kuyamba ku ggwanga okukula nga gavumenti erina n'okulaga wa ensimbi z'eba egenda okwewola we zinaava. Tule kitwaga tuleete ennyongereza. One, gavumenti esigale ng'eyina eddembe okuleeta supplementary. Naye nga tonnagireeta, sooka otubuulire ebintu bibiri. Ekusookera ddala, wa ugenda okujja sente. Bw'oba ogenda kuzeewola, twaga kugamba nti teweewola sente yonna era tospendinga sente yonna nga tosoose kufuna lukusa kuva mu ki mu paalamenti. Bw'oba oyagala kukyusa mu budget, tokyusaamu okukyuka ng'era omaze okujja mu ki mu paalamenti. Honorable Kivumbi era agamba nti Bbago lino lyaluubirira okuleeta gavumenti erina n'okuteekawo ensawo enaabeerangamu ensimbi ezinaakolanga ku bigo bitalaze. Bajjajjaffe baabeeranga n'ekifundikwa ng'ekyo kyo bakiyita ziika, nga wateeka ssente eyegenda okuziika nga bamubikidde. Ne batakubika n'ogamba nti ate siina ki ssente. Waliwo ensawo gye bagamba na senga tewandibadde ggwe. Mulimu sente ensawo omuntu gyandibagenda nti mbadde sina sente naye ggwe wozze sina bwe nkugoba nga simaze kiki kibuze. Abasajja abakulu be batyo be baddukanyanga amaka nga buli ekyetaago kyonna baba beeteefuteefu. Kati n'eggwanga lyetaaga ensawo eno ey'ebigwa bitalaze. One, ng'omwaka bwe guggwako tesigala empute, tewasigalawo wadde nnusu. Kati etteeka ligamba nti zonna ze tuteekayo omwaka bwe guggwako potea, ezo tuzijjayo ne tutandika ku zero. Tugamba nti ensawo eyo ekule